Ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga tumanyi libyatteeka. Naye se bw'onkuloopera nti bwe twali mu State House walagira ebikwekweto ku IFRIS biyimirire, penalties and fines ziyimirire, abantu bafuna access ku accounts zaabwe, sebo tebyaba, nembuuza ani akulembera eggwanga lino. Sebo mukulembeze w'eggwanga president, nze njogera n'amaziga gajula okunyunguka era neerekereza byonna mbadde nina kuba na muhane muuni kuba ndi mugole omubisi. Naye ngambye kanzije kubanga embeera gye tulimu ng'abasuubuzi taata yennyamiza. Ne tujja mu 2015 nga ddoola egula 336. Etteeka era tebajjawo threshold ey'emiliyoni 15, nga ddoola egudde, nga sente za Uganda zigudde, nga zigenze 44,463. Threshold ekyali ku 15. Ne tujja mu 2024 we twogerera kati munawo tense. Threshold eri ku 13,382 bw'ozigattamu zibe 339,688. Naye kye mbadde njagala kutandika nakyo nti bw'otabeera mu kusaka n'osuubula ebya wano import tax tabaawo. Okay, oyo bwino tumumaze. Indeed, Your Excellency. Import tax wabo abasaka kati kino ekibalo ekya VAT tugenda kukikola luvanyuma. So now Adome, yes. When you distribute, you are a wholesaler. Retailers buy from you. Yes, even the wholesalers buy from me. Even the wholesalers. Yeah, I do distribution. Fa abasubuzi tuli bantu ba mirembe nnyo. Naye sebo olumalo kiriyalinga konteyina nakawa. Benyini benyini bova okusasula omusolo bajja bakulinnya akagere. Oba okirirayo ekotooliyo nga bakuba omukono nga bakugamba olagawa omusolo wadde valiyu ntono nga konteyina bagize nakawa ng'emalayo ennaku 8. Obusuubuze awo tasigalawo, abayagudde edda kuba ffe tukolera mabanja. Sebo oweekitiibwa president, fines and penalties ffe twasa musango ki? Omuntu ali mu mbeera yakweyiya n'obusente yeewoze bwewole n'aleeta ebintu ne bamukuba fayini 1,500,000 nga tannaba na kwogera ku kikwatagana na musolo gw'agenda kusasula. Kyokka ate ng'oli mu kweteekateeka odduke wa manerenda akuwole sente z'ogenda okusasula eri URA nga 15,000 in the making mu nkola ebintu engoye ezo. This does, but also the other jobs ezabasaka they are also available for 90. Naye ate n'emirimu egy'abali abajja ebweru oba abasaka engoye ezo nabyo ate era baina emirimu gino 90. 450 companies in Namanve. Company binamu 5 in Namanve. 315 of them are Ugandan. Bisatu 15 zonna za banna Uganda. I can give some names. Gastarule of Ntake group or something like that. Aina mwami Gastarule akulira company ya Ntake group. Ainayo ekolero enamambe.